Gwe basajja mivule. Lwaki otuzanga emize emibi? Okuta obutwa, ossa ebiteebyo, owayiriza nuupu. Nuupu erina obudde bw'ebiteebyo biri ebisaata biwagula e Kenya. Wakatulaga vidiyo ng'olaga nti Museveni yakuwadde amagye, simanyi gayina emmundu, gayina ebikompola, gayina amasasi, gayina ennyonyi, gayina ebimotoka, gayina ebibulutanka, gayina ebibuludoza. Nobozira nsanga wano, omanyi wano nkolera kukuba vidiyo. Kati amagye gabadde galazeewo okuwenteeza obutwa. Bw'oba oyagala kubba Museveni, you don't need to kill your cows. You don't need to kuta nte ezo. Genda ogambe Museveni musajja gwe, nfumya Bobi Wine, ne mulaga nti yatta abantu. Kumbe kubanga nga njagala ompaane, nga njagala ompe ssente, nga njagala ompite, naye biganyi, kala tandise kutta nte ezo. Kapito goyina omutu omumala Bobi Wine alina obudde bwombwa gwe. Gobongo buga nti Bobi Wine alina obudde bw'abasajja mivule. Abeera Canada. Simanyi abeera ku red carpet, abeera ku CNN, ng'alina obudde obutuma abaana mu faamu y'abasajja mivule. Ate ab'amagye be watulaze. Etegeeza wapanze ebyambalo by'amagye, n'opanga agabundu, n'opanga bikanyama, n'obifuula ebyamagye. Kati security eyiseewo okutta ente ezo, okozesa logiki musajja gwe. Bw'oti bwagala nti kazaala envunyu, envunyu n'ezaala enswera, enswera n'ezaala enjuki, enjuki n'ezaala omusota, omusota ne guzaala enkobe, enkobe ne guzaala wakayima. Lwaki buli bintu byo tebiba straight? Gw'olowooza Bobi Wine alina obudde bw'okutta ente ezo? Olowooza basajja muvule wenkusanga awantu sobola kukola kikyamu? Ate mali na ssente nzikuwa, nkusabira n'essaala, kuba weetaaga kusabira. Wavaako omusajja yali gulooli twakwegombanga, nze nasomeranga mu basajja mivule university, naye kati wafuuka kisekererwa. Anti mpulira obusungu mutima, gonfuula omulalu. Sandikoza video zino za kiralu, nze am very intellectual and professor, a teacher. Moreover, to turn a teacher into a nuisance. Because I feel so... I feel so bad inside my heart. My heart is burning. I want to kill you. I want to hang you. I want to beat you. I don't beat you because I don't love you. I don't want to kill you because I don't love you. I do that because I want you to respect your age. You're mature enough. You would have acted like a father. You would have acted like a mentor. You would have acted like a man who can teach. You are very professional, a Greek. You know how to teach agriculture. We went to Busoga with you, taught how to produce mangoes, how to produce oranges. Now you see what you are doing. Now you are faking life. You are staying a fake life. You are in a fake life. Or you live in a fantasy life. You don't live in your real life. How can you state such a stupid statement that Bobi Wine and Nope have killed your cows, yet you are just wasting our time? You have poisoned your cow yourself. Now you are bragging about Nope. Do you think Nope have your time? Bobi Wine alowooza kujjako gwanga, alowooza kujjako Museveni ngadda ku basajja mivule. You are just how do you call akasubi in English? You know, I'm very annoyed and I don't want to put you in camera. And I'm very serious about what I'm talking. Even in my heart want to come out when speaking that idiot, that man. How can you utter such a statement? Wano wagenda ogamba abaana b'omusajja baffe, simanyi bata abaana b'omukazi. Obuwumba tubone bulaga nti Bobi Wine is the commander in chief. Bobi Wine yalina amagye. Bobi Wine yatta abantu yalina emmundu. You already confessed that Bobi Wine is the president. Agamba nti mivule afe n'ofa. How can you cry that Bobi Wine is going to kill me? Omuntu atalina mundu, omuntu atali mu government. Walaga da weakness ya Museveni. That's why Museveni akuleka. Kwa Museveni mumanyi mugezi. Museveni gwe mmanyi amagezi ge. Tayagala muntu asoza family. Museveni agamba vuma family vumanze Museveni. Nkubamu katuni nga Museveni. Nitokwata ku baana bange, tokwata ku mukyala wange. So you breached the Museveni's of motion. Museveni tayagala muntu avuma baana b'abantu. Now you were rejected man in society. Museveni yakugana, Nupu yakugana, otandise kutante. You think you get sympathy? Museveni tasobola kwagala because Museveni, he's a family man.
zera kugamba ati government ya Museveni mbinyo kateke muka esiba nange mpulire bugumu manyi buli professor abanga asomesa bisumulizo bimbuze mpulire bugumu mu motoka ati saka kumala video eno kati buli professor abanga asomesa abali ko moyo wa mukama asomesa mivule watomere okumanyira family ya Bobi Wine because claim kulembeze. There is no any serious leader. There is no any serious leader in a government position who can second your idiocy that let kill Bobi Wine's children. Let kill Bobi Wine. Kalibabi akolezeje. Zinayobanga ne Bobi Wine walanteka mu abana. Eliyo mani. Tateka abantu batayina buvunanyizibwa mu ntalo ze. Your battle is between you and Bobi Wine. Bobi Wine tayina kye yakola. Yakusinga busisi femu, nakusinga magazi, nakusinga favor, kati obusungu bwo, n'obumba tutu bwo, n'obusirusiru bwo, oyina biteka ku Kyagulanyi, kasajja kattu. Naye the silence of Kyagulanyi is his weapon. Bayibuli egamba genda osomeza buli 14. Osomeza buli 13. Oyige byobanga oyogerako. Omusajja gumanyira, tayina wadde ne mu muwongo wa Bobi Wine toli mu mivule. Nembu Bobi Wine balowooza okutuusaako obulabe toliimu because you were public nuisance. You turned it into something. How do you call such a stupid man? How can you waste your time? Anange, mpulira obusungu. Okuta omutwa, obuwadde obutemwoyina, kapito w'omumalawo, owayiriza nuupu, government ya Museveni tekwagala, opposition tekwagala, nawe kenyini teweeyagala, owayiriza abantu, ogamba twagala sente wa Museveni. Njagala sente. I rather love money, Museveni's money than behaving like a Basajja Mivule. Goloza Museveni awala na Bobi Wine. Museveni tawala na Bobi Wine. Let me tell you something. Museveni tawala na Bobi Wine. Museveni awala na omuntu yenna yagala entebe ye. Museveni awala na Bajjo. Awala na Elias Lukwago. Awala na Kyagulanyi. Awala na Dr. Besigye. Awala na Betty Namboze. Awala na Ssemujju Nganda. Awala na Lutamaguzi. Kati gobongo bugameleka mbonye family ya Kyagulanyi. You statement you waited deko. That is a curse. You need to fast 40 years. Mudugunga Yesu mu yakola gweka kikolimo. Totekanga abana mu lutalo. Kampala subi yakola ki mukazi watu. Amwana gwenjagala nnyo agenda kuba president Shadrack yakola ki. Amanyine ebyobufuzi. Amanyine ntalo sona kitaawe. Ye mivule Bobi Wine yakola ki. Zina kutwala ku nuupu. Watu oli wa nuupu. Zina kwesibangako ne nkutwala. Ngera tuyagala Bobi Wine. Ngoyagala kukuba Ssenyonyi. Nganze ngana. Because na ino omutima gwa nuupu. Nali ebisere osinanyigira nuupu. Nzate mwe nyiga mbera open. Kati nana nyigira Museveni ne government yasilidda mabega. Ate bana Uganda mwena kino mukimanye mugenda kundeka mu struggle. Kuba mwena temuli ba struggle. Mwena mulinga ebikolera Museveni. Temwagala kwefa kukuleta change. Zebajjo njenja sama njogada. Na marusu ne ganko watali ansindikire ya time. Muli amwasama bwasami. Bajja agenda kufa. Bajja tugenda gamba live. Tugenda kwekalakasa. Kati we mutandikidde mukwano. We mutambuda budidde. Gabuloga galiko bajja state agent. Bajja akolera Museveni. Kati obwongo bwa mivule bwenkana ebibuloga bya nuupu ebiwumba tuupu ebisirusiru mivulaga bajja wa Museveni. Kati byankola bikata ku Museveni oba bimukyayisa bantu. Ne mubanga ebiwumba tuutu muri bisirusiru temutegera mulinga kibasajja mivule namwe gabuloga ga nuupu mbera mu propaganda mufuja kuva mu nsija bweru gye mujje mundegera ga face agabi mujje Uganda tulwanyisa Museveni. Sawa munane yapadde mu State House. Kati Museveni oba yakubidde essimu. Museveni oba yampadde ssente bikwatirako wa. Nze ngamba kimu nti Museveni agende mu hospital fuga Uganda tukoye dynasty okuba mu family. Ekyo kikumala ogamba nti Bajji wa struggle ate struggle osasula. Mbizi gwale ba video eno osasula. Amwani on your payroll. Kino nkikola kulaba nga system ekyuka. Abansabiriza bakendere. Abana bange bafune future nungi. Tutereze Uganda nungi musinika gannyo. Mukozesa basajja mivule ne Museveni zero of motion okwanya muri biseru. Kyobaze na bikowa. Mbwamwe go basajja mivule ayinza kutantezo genda ofere bantu ba NRM. Togezano tekaye nyera Bobi Wine bu ya senteza Bobi Wine tayina na bwongo. Tayina na buddebo because you were kasubi kunyumba ya mategula. Kati Bobi Wine dero osa kubasajja mivule. Mboli threat ku nuupu. Munange basajja mivule tunyumira bunyumizi wa awa comedian. Fatukutolenga ki comedian kyafe. Mbiye yoga tali abi wa makulu. Wakoma okogera emyaka 3 emabega. Tali ayizira kulowooza mbu tali na kunyigira because bakulaba ngo omusajja omukulu ya ogweddalu. Government ya Museveni gwe yawumba tutula. Gwe yasuula eddalu.
nkoye n'okwogera mive tuwetwala mboli w'amaanyi mu nuupu. Nuupu terina buddebo. You're such an idiot, a stupid old man.